Mulinnya lya Patri n'erya Mwana n'erya Mwoyo Mutuukirivu. Amiina. Omukama mulungi, obudde bwonna embeera ze weewaawo. Twebaza Katonda atukuumye mu kiro ekirungi nga tuli balamu. Mwana wattu n'abukeesa nga tukyassa ng'enkuyege zikyatukubira enduulu, ekitiibwa n'ettendo tukiddize Mukama waffe Yesu Kristo, omwana wa Katonda omulamu. Bakristo baganda bange, mbanirizaako mu kanyomero kaffe nga bulijjo. Mwezi guno ogwa Sappule ya nnyaffe Biikira Maaliya, mwebale kusoma Sappule. Omukama akibabalire. Nnyaffe Biikira Maaliya bulijjo abawambaatire, abakolere ebyekisa ng'ayita mu mwezi guno ogwa Rozaale, mufune ebibala ebiva eri maama ne Mukama waffe Yesu Kristo, omwana wa Katonda omulamu. Amiina, amiina. Abooluganda, kasuubire nti gye muli obadde okimanyi nti Omukama atuli kumpi? Akanyomero kaffe kavudde mu Yeremiya 23 olunyiri olwa 23. Kagambye bwe kati: ndi Katonda nga ndi kumpi. Kyokka Omukama yagamba nga ndi ewala, siri Katonda. Ekyo kye kigambo kya Katonda. Bakristo baganda bange, Omukama atugamba nze naawe amakya ag'olwaleero nti ye Katonda nga atuli kumpi. Kyokka ate waba nga atuli wala, tabeera Katonda. Amiina. Ki Omukama Katonda kyayagala okutulaga nze naawe? Atulaga nti ye Katonda waffe, ye Kitaffe, atuli kumpi nnyo. God is so close with us. Atuli kumpi nnyo, kye kimufuula Katonda. Ffenna atumanyi. Atugamba mu Yeremiya ekisooka olunyiri olwokutaano nti nabamanya nga temunajja na mu mbuto z'abannyammwe, ekitegeeza nti atumanyi n'okusingawo gwe wolowooza oba n'okusinga gwe weemanyi. Amiina abooluganda. Nabwe kityo bulijjo twagale Omukama, tukole ebimusanyusa, tukole ebigulumiza ekitiibwa kya Katonda, tusimbulize ennyimba mu Zabbuli ezigulumiza ekitiibwa kya Katonda, tutontome ebitontome ebitendereza ekitiibwa kya Katonda, tumugulumizenga bulijjo nga tuyita mu bitone byaffe. Omukama afune ettendo n'ekitiibwa, amanye nti bano really be baana bange. Amiina. Mujjukire bulijjo Omukama atugamba nze naawe mu Proverbs 15 olunyiri olwokusatu, ndaba abakola ebirungi n'abakola ebibi. Ako nno kabonero akalaga nti Omukama atulaba. Buli bwe tukola ebirungi, Omukama abeera atulaba era aba asiima. Buli bwe tukola ebibi, Omukama aba tasiima era tuba tumunyiiza. Nabwe kityo abaana ba Katonda, njagala tujjukire Zabbuli eya 37 olunyiri olw'omwenda egamba bw'eti: ababi balizikirizibwa, naye abeesiga Mukama ensi eriba yaabwe. Ategedde kubira Kristo engali z'amaanyi. Ababi balizikirizibwa, naye abeesiga Mukama ensi eriba yaabwe. Ogwa ku sayidi ki? Ey'ababi oba ey'abo abeesiga Omukama? Emirundi mingi abaana ba Katonda ensimbi zibamazeemu, zibeera bizza ekitiibwa kya Katonda n'okwagala kwa Katonda ayabatonda mu kifaananyi kye. Kubanga mululunkanira eby'obugagga, wotuuka ku bakulembeze koyi, we kituuka mu kukwata mu constitution, emikono tebagijjaamu. Bakwata mu constitution buli myaka 5, obuwayiro nga babukyusa. Batuuka ku egirimitinge bakwata nga bagikyusa, batuuka ku bisanja nga bye bakwata nga babikyusa. Kwegamba neebeera nga tekyalina makulu, tekyaweebwa kitiibwa nga ssemateeka w'eggwanga. Kubanga tukola bye tukola tulowooza Katonda tatulaba. Bassebo ne bannyabo abatufuga, Omukama abalaba. Kamera ye etangaaza ebalaba. Gwajjamu embuto, tolowooza nti Omukama takulaba. Abakola abortion, abamira pills,
abawemula, abalya enguzi, omukama abalaba. Okumanya abalaba, abakwatibwa bukwatibwa kisa n'abaleka n'abawaayo chance, nalowooza nti munaakyuka. Naye ne mukakanyaza emitima gyammwe. Amiina. Nabwe kityo Katonda oyo atulaba emisana n'ekiro. Bulijjo atugamba mu Yeremiya 23 olunyiriro lwa 24 n'agamba nti oli ayinza okwekweka gye weekukuma nze ne siraba, si nze ajjuza eggulu n'ensi. Omukama atubuuza nze naawe, waliwo asobola okwekweka omukama n'atamulaba? Waliwo asobola okwekweka ku mmwe abaana b'ensi ne weekweka ebuzibu oba ne weekweka wa n'atakulaba? Omukama atulaba. Buli lw'ogenda okukola ekibi eri muntu munno, manya nti waliwo akulaba. Taata waffe atulaba. N'ogenda mu ssabo n'ologa omwana wa munno n'ogamba omukama takulaba. Omukama akulaba, akusaasira busaasizi ng'ayagala akuwa obudde oleme kuzikirira. Nga watugambye nti ababi bajja kuzikirira. N'okuba omwana wa munno omutayimbwa kubanga oyagala ssimu ye. Ebikolwa bye tukola bikaabya, byeraliikiriza, bimalamu essuubi. Bulijjo twekuba emitima, tulinde ekiseera kyaffe eky'omukama kyatuteekedde okuba nga tufuna bye twetaaga. Kubanga bulijjo mukama waffe, God is the source, sustainer and destiny of our life. We should wait, we should be patient and wait for the right time. The Lord will sustain us with whatever we need in our life. We shouldn't rush with the worldly pleasures because they are full of temptations which lead us to go to hell. Tulinde obudde obutuufu, omukama ajja kutuwa bye twetaaga. Kubanga abamwesiga babeera banywevu ng'olusozi Sayuni. Buli ky'ogenda okukola bulijjo weerowoozengako mu mutima gwo nti eriyo akulaba wakati mu nsobi gy'okola. Era bw'oba okola ekirungi, manya nti eriyo akulaba awandiika likodi ennungi mu kitabo kyo oba mu kitabo eky'obulamu. Na bwe kityo twagalanenga nga omukama bwe yatwagala. Omukama oyo atwagala tayawukana na muzadde. Ng'omukyala omuzadde azadde omwana we asobola okumanya n'aseesinga nti omwana wange kati akaaba, enjala emuluma. Ogenda okulaba akwata ku mabeere ng'agamba amabeere gansaanuuse. Mugenda otuuka ewaka ng'omwana kaaba yeeyasimula because they have that biological communication. Mom n'omwana we. Na bwe kityo omukama bw'atyo bw'atulaba era amanyi kye weetaaga. Tugumiikirize bulijjo tuleme kuttattana kitiibwa kyaffe omukama kyatutonderamu. Tumutunuulize amaaso ag'ekisa. Bw'abaawo kye twetaaga nga tulina ennyonta ajja kutuwa, kubanga ye ge mazzi ag'obulamu. Ajja kuggulawo enzigi ezibadde zeesibye tufune bye twetaaga. Naye tokola kibi lwa nsimbi. Togwa muliro gutazikira, tozikirira kubanga weetaaga ssente. Naye gumiikiriza obe mwetwaze osobole okufuna ebyo weetaaga mu bulamu obw'ensi ne mu bwakabaka obw'omu ggulu osobole okubifuna mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo, omwana wa Katonda omulamu. Mbagaliza olunaku olulungi, sigadde nze musomesa Lojja nga bulijjo okuva mu Jesus our Savior. Always and always don't forget that the great thing than when God mixes with man. Abamisinga programs zino ku WhatsApp osobola ogenda ku Jesus our Savior platform TV, ku TikTok oba ku YouTube page channel yaffe oba ku Facebook page. Ojja kusangayo ekigambo kya Katonda kino. Omukama abeere nammwe. In the name of the Father, the Son and the Holy Spirit, always be with you all. Amen. Mu linnya lya Patri n'erya Mwana n'erya Mwoyo Omutuukirivu. Amiina. Omukama mulungi obudde bwonna, embeera ze
weewaawo twebaza Katonda atukuumye mu kiro ekirungi nga tuli balamu n'abukeesa mwana wattu nga tukyassa ng'empuyege kyatukubira enduulu ekitiibwa n'ettendo tukiddize Mukama waffe Yesu Kristo mulokozi waffe. Bakristo baganda bange abaana ba Katonda abalungi mbanirizaako mu kanyomero kaffe ak'okumakya nga bulijjo. Obadde okimanyi nti mu kutya Mukama amagezi mwe gasookera? Akanyomero kaffe kavudde mu ngero omutwe ogw'omwenda olunyiriri olw'ekkumi kagambye bwe kati: okutya Mukama amagezi mwe gasookera, okumanya oyo omutukuvu omutuukirivu bwe butegeevu. Ekyo kye kigambo kya Katonda. Bakristo baganda bange abaana ba Katonda mwenna, Omukama atugamba amakya ag'olwaleero nti okumutya amagezi mwe gasookera. Omukama bulijjo ayagala tumutye tutya, nga bwe tumulaba tumudduka oba nga tumusemberera. Omukama ayagala tumuwenga ekitiibwa nga tumwagala. Kino Omukama kyatugamba mu kitabo eky'amateeka omutwe ogw'ekkumi olunyiriri olw'ekkumi ng'agamba bw'ati: kale nno Isirayiri, Omukama Katonda wo akusaba ki? Si kirala wabula okumutya oyo Omukama Katonda wo, okutambulira mu makubo ge gonna, okumwagala, okumuweereza oyo Omukama Katonda wo n'omutima gwo gwonna n'omwoyo gwo gwonna. Katonda w'atugamba okumutya tayagala tumudduke, wabula ayagala tumwagale, tumusinze, tumutendereze, tumuyimbire nga tumugulumiza. Ayagala tumwagale n'omutima gwaffe gwonna n'amagezi gaffe gonna. Amina buluganda. Katonda kyatugamba. Saagala muwulire erinnya lya Katonda mugambe Katonda atugamba okumutya mumudduke. Nedda, kubanga atuyita bulijjo. Osoma Yakobo omutwe ogwokuna olunyiriri olw'omunana nti bannange munsemberere nange n'abasemberera. Omukama ayagala tumusemberere, ayagala tumwagale. Okwagala Katonda kwe kutegeera amateeka ge n'ebiragiro bye ne tubitambuliramu nga tetukola bimunyiiza. Bannange omuzadde kasita omwagala n'omuweereza n'omanya nti nina okukera ku makya ne mbuuza mami ne ddadi ne nnongoosa ennyumba ne mbafumbira akacaayi ne nkateeka ku dayiningi, bannaye omuzadde n'agoloka nga akacaayi kaatuuse dda ku dayiningi, asanyuka n'akwagala, n'akuwa ebirungi nga gwe gw'alowoozaako wekka. Amiina. Do you copy, ladies and gentlemen? Are we together? Should we continue with the word of God? Let us continue. This is what God tells us today, that we should love Him with all our heart. When we understand God's laws and we put them into consideration, this will show that really we have knew God. Bwe tumanya Katonda by'ayagala kituleetera okumanya embala ya Katonda. Tubala embala ya Katonda mu bulamu bwaffe ey'obutuukirivu nga tujjukira ekyawandiikibwa kiri. Omukama kyatugamba, Mukama waffe Yesu Kristo kyatugamba mu Matayo omutwe ogwokutaano olunyiriri olwa 48 nti mubeere batuukirivu nga kitammwe bw'ali omutuukirivu. Amina buluganda. Kubanga bwe tubeera abatuukirivu kyanguyira Katonda okuwulira essaala zaffe n'azaanukula, kubanga ayaniriza essaala z'abaki? Z'abatuukirivu. Amina buluganda. Ategedde kubira Kristo engalo ez'amaanyi olw'ekigambo ekyo. Amina. Katonda tumusabe bulijjo atuwe ekirabo ekyokumumanya n'okumutegeera. Amina buluganda. Kubanga
bwe tumanya Katonda ebyaffe biba bikoze eki, biba biwedde. Buli kye tunaamusaba tunaakifuna kubanga atugamba mu ngero omutwe ogw'ekkumi olunyiiri olwa 22 natugamba nti omukisa gw'Omukama guleeta bugagga. Omukisa gw'Omukama guleeta ki? Bugagga. Tayongezaako nnaku. Katonda waakuwa aba akuwadde. Katonda waakuwa obugagga aba akuwadde. Abaganda bagamba Katonda ng'akuwadde n'ennume ekola ki? Ezaala. Amina buluganda. Tusabe Katonda atuwe ekirabo eky'amagezi kubanga atugamba mu Sira ky'omutwe ogusooka olunyiri olusooka n'agamba nti amagezi gonna gava wa Mukama era gali naye emirembe gyonna. Amina buluganda. Bwe tusemberera Katonda ne tukola by'ayagala ne tuwuliriza ne tutambulira mu makubo ag'obutuukirivu, ekivuunulwa nti tuba tutya Mukama, tuba tutya muzadde waffe kubanga ye kitaffe ow'omwoyo nga tukola by'ayagala naye n'atuwa amagezi. Ategedde kubira Kristo engalo ez'amaanyi. Katonda waatuwa amagezi atufuula ab'amaanyi n'ab'enjawulo ku bantu bonna abalala. Ekyokulabirako, bangi muli ku mawanga mwaleka amawanga gammwe ne mujja okukuba ekyeyo. Eno gye mwajja okukuba ekyeyo osanga mu mawanga gano nga baconcentratinga mu kye bayita production. Bafulumya bintu. Nosanga nga bano bafulumya spare parts, byuma bya mmotoka bye basaanuusa ne bakola. Bano bakola kologeti, bano bakola nnyonyi, bano bakola byonna by'oyinza okulowoozaako ne babyexportinga ne babireeta ewaffe mu Uganda oba mu Africa kubanga Katonda yabawa amaki? Amagezi. Amagezi ago gabaleetedde okugaggawala n'okukulaakulana, ensi zaabwe ne zikula ne zifuuka ez'enjawulo, naffe ne tulyoka tujja tulembeke ewaabwe gye bali. Naye we tunaasaba Katonda n'atuwa amagezi tugenda kuba tetukyasobola kujja ate waabwe kukolerayo kubanga tujja kuba tufunye amagezi okuva eri kitebe ky'amagezi nga ye Mukama Katonda. Tegedde kubeera Kristo engalo ez'amaanyi. Kubanga Katonda bulijjo tumusaba amagezi atufuula ab'enjawulo. Ekyokulabirako, Katonda asobola okuwa amagezi n'omanya eddagala ly'oyinza okutabula n'akubikkulira n'oba nga ggwe asoose okufulumya antidote ewonya siriimu. Nga bagamba nti musomesa Jane yalina eddagala lyaki? Lya siriimu. Osobola okuwonya miliyoni ne miliyoni z'abantu eri abalwadde ba siriimu n'ofuna ssente enfaafa. Abaganda bagamba ng'obugulu bw'eggongolo ne zijjula n'ozeebaka namu. Kubanga Katonda akuwadde, agambye waakuwa obugagga, omukisa gwe taleetako buki? Buyinike. Nga sitaani waleeta obuyinike nti nkuwa obugagga naye toyina kuwasa. Bw'oba owasizza akuwa osule ne mayiti ng'omufuye mukyala wo. Akuwa obugagga ayagala kuwa kisolo ky'oba osula nakyo. Wakuwa obugagga gamba mpa omwana wo, ebyo byampa nkole ki? Nkuwe mpa omwana wo, mpa maama wo, mpa baganda bo, nze njagala musaayi. Amina buluganda. Oyo ye sitaani. Naye Katonda waffe atuweesa omutima gumu, omwoyo gumu n'omukono gumu. Ategedde kubeera Kristo engalo ez'amaanyi olw'ekigambo ekyo. Waba okitegedde gambako aleluya. Nabwe kityo tumusaba amagezi nga Solomooni yamusaba amagezi era n'akola ki? N'agamuwa. Amagezi bwe ganajja tujja kuba tumutya nga tumuwa ekitiibwa nga tukola ebyo ebimugulumiza omuli okumutendereza, okumuyimbira n'okumutenda n'okulangirira bulijjo amawulire agasanyusa aga Mukama waffe Yesu Kristo eri abaana ba Katonda abalala abatannamutegeera balyoke bafune ku nsako y'amagezi agava eri Katonda n'omukisa gwa Mukama ogutaliiko buki? Buyinike. Oluvannyuma balyoke basikire obwakabaka obw'omuki?
obw'omu ggulu. Amiina abooluganda. Nabwe kityo abaana ba Katonda abalungi, mbaagaliza amakya amalungi n'olunaku olulungi. Sigadde nze musomesa Looja nga bulijjo okuva mu Jesus our Savior. Always and always don't forget that great thing that when God mixes with man. Congratulations to you, our President, His Excellent Chagrin Sentamu, okuba nga ograduatinze n'ofuna obwalooya. N'osomera obwalooya n'obumaliriza, Omukama akuwe omukisa. Katonda bw'atyo wagaba ebitone n'awa abamu amagezi n'abafuula ab'enjawulo, abaali mu ghetto n'abafuula ate abantu ab'enjawulo mu nsi ababeera ekyokulabirako eri abalala. Mu linnya lya paati n'erya Mwandyamu omutuukirivu. Amiina. Omukama akibabalire mwenna.